I was going through social media and ndaba olutalo Sheikh bamwita Sheikh ya Shekani wa Sheikh wanotansinawo kubanga begulira amanya mu ngeri ezenjawulo mu entertainment industry chali wange Martin kubuzako kuve Masaka. How are you doing? Bachali banga manyidwanga Masaka Kids, how are you doing? Mino libo trending right now Chakabinyo Ghetto Kids namwe sibera bide the beautiful Patricia nkutumide kawo kuva mu Ghetto Kids Nyangoma n'abasigadde mu manager teacher ina akakazi banna Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah mashallah mukama yakugemula ko tulinze mikolo naye wegendereze wa Big Eye Jositede musuza mpoza I know mchala negwe so musuza ngejada kutemu gundi Spice Diana nga tuli wa kuzina awards abantu bagambye musuza yageze nayimba nakayimba kamaramu nga kayimbira Spice Diana omukwano gwe nina Google Spice nengamba nebuuza ebibuuzo ndinachali wange wamita Martin inenge jata niko kuyimba mu obuyimba nagenda okulaba nga n'amasimu gavuga ngenda owulira sawuna kati awo sategeera byaddako inako motegeera kati Roni ate Kaye kati kegamba ndi awo sibitegeera okitegedde so nebya Spice ate tugenda okulaba ate simanya Big Daddy ate simanya Eddie obulamu bumuluma kati kugamba embeera eri awo onompulira nenga chali wange Eddie kutumideko nyo how are you doing Eddie okuva ku Baba TV chali wange Big Daddy kutumideko nyo how are you doing Divoshi Matovu wa Terefina how are you doing Kaye Wisdom ogambo tia kasukali ke kakala ke ko banyongeremu Love triangle entanglement in the situation here. Alright, kale katugende maso na mawulire agafa ku baselebu bamwe. Omukulu manyidwanga Khalifah Aganaga yamasedde okubanga sporting mwana mulenzi manyidwanga bakaba sajja manyidwanga record elabutida era nga basinkanye ona over the weekend naye nga agusige mawulire era tulinze twawo Khalifah na signinga omuvubuka ono. But if at all Khalifah ta signinze muvubuka ono because sola ya signinga Fresh Daddy namufulu wakabi namukolera wa mawulire ne bakola Obubbi Fresh Daddy because yali muyimbi na abiviramu awo Shekede which was a typical joke comedian nga yingide mu entertainment industry yingide ate mu bintu bya febyo kuimba ne Khalifah stop being a joker oli musajja wasoma o ina grades ennungi you understand the industry ogisoma but I think bad character is a bigger brand okola ate munoteka ka abantu ba joker. I'm not saying muno record elabutida is a joker, no I'm not saying that. What I'm saying is Khalifah Aganaga watch out oshegede because sandi agadwengere mu ntalo lwa amanyi nyo nomvubuka manyidwanga penge but amawulire gali nti Khalifah Aganaga amidst all these challenges yavuddeyo n'alangira mwana mulenzi ne mwana muwala amanyidwanga Sindi Sanyu okuva mu buma ngono amulanga kubba sente z'abayimbi n'atandika ate okubanga ayekweka under the influence of General Salim Sale yagambye muno toyinza kubanga okiikirira abayimbi ng'olumirira abayimbi ne bakubuuza abayimbi beetaaga ki n'ovaayo n'oyasamya akamwako n'ogamba abayimbi beetaaga miliyoni 10 ebigambo bya Khalifah Aganaga. So Khalifah Aganaga namuguddeko mu an exclusive interview nengezako okugerako naye aladem people ebigenda mu maaso mu bayimbi ne mubuuza ku bya UGATunes ne mugaa UGATunes yazze what do you think about it olowooza eneekola teekole n'agamba nze first of all na resigninga nenvaayo sikyali member wa WUMA second of which ebyo bya UGATunes bagende babiguze bamaama baabwe third sagala muntu ansinikirako mannyo kale lwaki mbimwogera kamba tusako muyimbe manyidwanga Khalifah Aganaga ate kyoyinza okukola kiki mukyokakyoka genda wansi wano osubscribe esipetano gye lugenda kugwera Khalifah Aganaga asobola okwenganga mwana mulenzi amanyidwanga Kaye Wisdom kubanga Kaye Wisdom gwe bataddewo nga PR oba omwogezi oba ssekamwa wa UGATunes olutalo lugenda tutandikirawo olw'ebigambo nengenda kuwamba tuusako every little bit of it nga ebigenda mu maaso it unveils ate nze ne mwana mulenzi Salores wano ku Celeb Jazz oyinza okukola kiki mukyokka subscribe katuleke Khalifah Aganaga olutalo lweyaguddewo twalabye munaaye mbu kati WUMA yeeyuzizaamu n'omukulu adaabeegaseeko Anite omukyala nga yatwala ebya union byonna mu Uganda naye kati takyakwatagana fina machanyalazi kugamba WUMA eno esigaddewa lwaki yeeyuziza nnyo okutuuka ku kino WUMA kyenyinza okugamba eno ensobi nyingi nnyo zeekoze nze kati aba WUMA ffe kyetwakolawo twabaleka balye ssente babbe ssente bakole bye bakola ffe tulinze kintu kimu bate endongo tubakuba endongo batubulire ssente ze babbye kiki bagenda ozikolamu ffe endongo egenda balamula bonna abo teri muntu n'omu agenda yisaamu wadde kayimba kubanga babbye abantu kitegeera bali babbye abayimbi
sibaba wa sente bajje baziwa abayimbi nodira sente noyita n'abantu ba boda boda n'abakinenga abayimbi abayimbo bamanyi nti John Black so kuwekala abamanyikiddwa then olekogene mbapu kamene nayo nonye sente zonna nozonoona okitegeera ate nekirala ne mukwatagana ne kye bayita microfinance mwino gigamba nti eno business, it's not a micro business. It is a big scale business. Okitegeera nti business ya music, business ya sente nyingi tusobola giteeka ate under micro. Kati boleta micro kivola nti aba microfinance bajja microfinance services bajja ne bagamba mutu wadde abayimbi obukadde 10 Khalifah nze kanze mbukozesa. Okitegeera muntu omunzenze kanga ngambe njagala fuka nga Harmonize obukadde bwe bumala okitegeera katato butaddewo mba bayimbi babuyombere so kiri abakulu abo bategeeze abantu abo baba balina kye batujjirewa bategeeze business yaffe yimiriddewa ensonga lwaki twali twagala ffe nyini tubennyonnyolere kino business yaffe gye mumanyiiro baje mulimu ya sente nyingi tusobola giteeka under micro nti kitegeeza buno ogenda mu microfinance services bajja kuwa micro loans bagabayo bintu biri micro bitono bajja kuwa $5 million ezo $5 million ziyamba muntu ziyamba mwana akola chapati okitegeera yo capital wa nnyanya muntu atunda nnyanya so kati sagala ompe capital oyo bw'ate nve mu music omulimu gwange bw'ate nkolewo business endala no bw'oba ogenda supportingira mu business yange kubanga waneneze nsobola omuntu omunsobola ogibezaawo so kati gwenge ekitongole oba ovuddeyo okunyamba mmwe ng'aba mulina okutegeeza bali abasajja nti ddala mutuufu eno business ya sente nyingi bibalemye okitegeera bibalemye okitegeera nti business eno ya sente nyingi tosobola kugenda ne mugamba nti bagiteeke under ffe tusaana kubeera under the financial ministry netutemera ne bagamba nti kati bana abaana obadde okola videos gwegenda ogende ku YouTube zaffe obale nina nnyimba mmeka okitegeera buli luyimba tulukolera miliyoni nga 6 ekitone video okitegeera tetukyabala nabya video bya audio nebo bakola ebiseera ebyo we babona bafiina bakolanga audio just nefe kano kati audio tetukyamubala oba ebyokuyimba babivaako kati basigaza bakinya kati ffe tetulina buzibu fera tugambye nti no kiri kintu kimu tubalese babbe sente nga ebagala banyabo muziriye mulye munyumirwe Hanison mulye munyumirwe swaba kasuba mulye sente munyumirwe simanyane ono Sindi lya sente onyumirwe we bank King Michael mulye munyumirwe naye ffe tulinze kintu kimu batendongo mubabonereza kutobole tugenda babonereza naye omukulembeze omutuufu yandifuze wuma yandibadde atya omukulembeze omutuufu yandibadde just alumirirwa namanya nti no banno tebakola okumala omwaka mulamba lwaki otekawo zi diversion n'olimu okukunga abantu bagende mu kubagema gwenga omukozeewo ki mu kukunga abantu ogenda okubagema basobole okututa ekintu ky'okututa okifuddeko kyabafina tebagala kututa kubanga ebatuta bo baba tebakola tebalina mirimu okitegeera tebalina mirimu no bwe batuta tebusobola kugamba gavumenti yetute kubanga bagala kubba busente obwo balina obusente bwe balinze kate bo batuta saawa zino tebalina mirimu teri promoter n'omuntu batadde agenda kukuba kubira ndyalo bahaniza balirona fina basanyalaze DJ Mike big ayiwa abanji jango okubesho wa era bonna balaba nandu just ani gundi Sindi nabo no balabanga emyaka jejo so kati ffe twategedde obuzibu bwabwe nti obuzibu bwabwe sente zaabwe mu buvubuka bwe bazikozesa bubi kati saawa zino bagamba sente twazikozesa bubi kati banaike ka chance ke tufunye kati akasente katukakozese tusobole okweddabulula bayonona sente zaabwe mu myaka gyabwe babeerera basita ffe tetukyagala kati kutuwa sente oba mu kubanga ebyo mutuvumya gavumenti ne mwagala tulage gavumenti mbuki mbi songa bambi government ezene babuuza bannammwe tubakolera eki okitegeera gwe ngogendo gamba tuwo bukadde 10 kubayimbi nga nawe kennyini ogenda okukola video ogala kola video baya Sasha Vibes video kale ekolebwako ya $12 million okitegeera ngogenda bakuwa emitwalo 10 bigi ayingo gisayininga ngokkiriza nawe ebintu byaki mama nnyo byakumanyira bannammwe ate nga mu mwino tegeerera abasajja abo kyotegeeza bali mu lukolo kuba abaana abato bamba bagende gulu era kati babakubiza naye nga kyeŋŋamba nti no kiri abakulembeze abo bakoze kinene nnyo okubba sente gavumenti zebadde wadde abayimbi mu COVID-19 kibi nnyo kubanga bambi olwedde omuntu afumulwadde ate olwedde omunyigiriza kati kiki okitegeera so ffe tulinze kintu kimu
katunyigirizibwe ne kabate ndongo tugenda babonereza mu ndongo ne women asigalawo nganda bakiye tegenda kusigalawo kubanga ebatutabwe tutinga uma iweddewo wakati sawa zino uma eriwo kubanga bayimbi tebakola bambi balowooza wagenda okuva akaki akasente newe bata buli omu agenda bayina emirimu gye Khalifa yolunaku mba ne show zange 5 kakati nga ndina obudde obugamba mbate simanya uma mundeetere sente ze bagabanze kati nganze Khalifa muntu omu project njimalina milioni 3 okitegeeza obuzo okunsupportinga oyina okunsupportinga project nga nnyo oba 5 okitegeera neŋŋamba nti uma yeyantekamu kubanga bulijjo nekolera project zange nganze nzeeteredde mu milioni 3 okitegeera kati kitegeeza gwe ng'ekitongole obuzo okunyamba oyina kunkolera project nga mmeka kati kubamu 3 times emirundi ng'ena ojja kukyo kiri kyegambye nti obukadde 10 mbwetaaga omu yotegeeza wume ebbanga lyemaze wano mu industry yaffe Khalifa teri kyeyambye abaana tekiriwo okujjako okuzimba obuzimbi akanyambu uma nenge ebisigadde bimwerere wangi ebisigadde bubi bwerere